Avuzi bebiduka kutule gwanga lyonna bbeeyi ya mafuta na dala petrol irinya obuteesalako etandise okwogeza obwama nga n'amu motoka batandise okuzesonyiwa mu kibuga ky'ehoyima bwazibidde eggulo nga lita ya mafuta aga petrol bagigula omutwalo gumu enkumi bbiri yadde nga lugenze okukya leero nga gasseemu okuva ku mutwalo gumu enkumi bbiri nga kati gali wakati w'enkumi nnya mu bitaano n'ennusu akanaana. Amasunjo g'amafuta mu kibuga kino agasinga gakalidde nga kati kampuni nga Total ne Shell be batunda ku bbeeyi ntonotono naye nga n'abagafunayo bagasimbira nyiriri. Bo abakulembeze ba Hoima balaze obutali mativu ku nsonga y'amafuta era ne basaba gavumenti okubaako kyekola kubanga kiyingiriza omuntu owa bulijjo. Abantu bagenzi baitu mulike kolesa advantage okuyiba mukama bwaruhanga muligenda y'omuta abantu ne mubaiba sitaire eno. Because we've been in other areas yesterday we needed petrol was at 9,000. Mu kibuga Jinja naono mu Kampala bbeeyi y'amafuta aga petroli egula wakati w'enkumi nnya mu lwenda mu ataano n'enkumi ttaano mu kikumi era okusinziira ku bavuzi b'ebidduka mmotoka baazeesonyiye so nga n'ezigenda ku masundiro gano obalambale nyingi tetufunamu 10,750,000 mafuta ga bbeeyi nnyo batusekendeeze ku mafuta tubeere nga tutambula bulungi. Nze mbuga taxi kati abasabaze balowooza nti baasala ku ki ku sente baatugamba tuteke abantu bameka naye lita y'amafuta egula sinyisa 10,000 kati tizogalama mwana futuba tetukola okusinda ku kiwandiko ekifulumiziddwa minisitule y'amasannyalaze n'obugagga obw'omuttaka olwaleero bbeeyi ya petroli okwekanama evudde kukebera okw'obuwaze ssennyiga kolona abavuzi b'ebimotoka ebyamafuta ennaku ttaano emabega naye nga webukeredde olwaleero ng'ebimotoka bino bitandise okusenvula so nga n'amasunjo g'amafuta tegasaana kugapaaza okusukka 15 buli liita. Okubasaba mwenna aba bizinesi abantu ba bulijjo abavuzi ba boda boda abavuzi b'emotoka mwenna tewaliwo kitiisa ekikwata ku mafuta. So bannayuganda ababadde bongeza amafuta ku speed eyayiriiri si kirungi. Minisita omubezi w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Emos Lugoloobi agamba nti yadde ng'ebbeeyi y'amafuta erinnye wano mu Uganda kyokka kino kizibu kya nsi yonna olw'ebyenfuna ebitagguluddwa n'obwetaavu bw'amafuta okweyongera. Tulina okiwamu obudde ebintu ebyo byonna okusitebelayizinga ebbeeyi y'amafuta mu katale k'ensi yonna ebeere ng'ekkakkanako ng'amawanga gamaze okuddamu okutereeza sisitimu zaago. Ekyo kyonna kivudde ku COVID n'okuggalwawo kwa borders n'ebisaawe ebisinga mu nsi yonna. Kyokka n'agamba newankubadde ng'essaawa yonna amafuta gagenda kukka naye gagenda kwesala kitono nnyo. Ekyono tekitegeeza nti amafuta gajja kukkira ddala gaddeyo ku miwendo giri olwa global prices ezikyali waggulu naye of course zino prices ziri artificial nga 1,200, 1,500 eyo gajja kuvaayo. Ategeeza nti kitufu olwa kampuni z'amafuta ezikufudde omugano bwe wabeerawo obwetaavu naye nga gavumenti ebali talina tteeka likugira bano kusalawo nga bwe baagala. Of course ensi bw'ekyusa amaaso naawe mvubwange okyusa tungira okuyiga ebintu bino ndowooza tulina okutandika okulowooza ku ngeri gye tuyinza okuregulatinga ebbeeyi y'amafuta. Twalowooza nti nga bwe tulese amakampuni agaagala gatandike okusuubula amafuta wano nti ekyo kijja kugasobozesa okuregulatinga emiwendo nga bayita mu competition naye ekyo kirabika kigaanyi kuba amasabu kampuni gano galabika oluusi gatuula ne gateesa ku bbeeyi y'amafuta ekyo tumaze okukyekengera. Wadde nga guli gutyo ekisigala kyebuzibwa kyekyatuuka ku materekero g'amafuta g'eggwanga mu bitundu by'ejjinja nga buli wabeerawo ekizibu ku mafuta agayingira kuno eggwanga lisattira. Yuda Musisi, BBS Refina, Ageesigika. Yuda Musisi ne bbeeyi y'amafuta okwekanama.